omwezi ogwa February gutandika. Muhozi nalagira Addison, nalagira na Muhozi nalagira brother aliganyira Deodati nti tugenda kukola mission ye munti ye twagala mufunegeje mufuna mu enjaga mujiteke mbintu byomwana ono then bifulume maulire tumuswaze tumugobe mu somero nebuza leme bitula kubanga obuje bujja ku mugenzeko munange ekisomero lino liyo ko kamera okubola oyingira mpaka gyoli koma era kamera room eno omwami olera yafugayo lwaite libusa ngomuvubuka oba oyo reverend oba brother ngasindika omwami ono Addison okero yoyo nga mwa mission agende mu kisulo Simon Kampala mwasula ngamaze okujja ko kamera namugamba genda otwale enjaga eno ogiteeke mu suitcase ya Simon Kampala Solomon Kampala olwokuba balina master key ng'omwami ono okero akwata enjaga ngagiteeka mu suitcase ya Simon Kampala mujjukire mbagambye nti omwana yena agenda okuyingira essomero suitcase bamaze ogikebera nga n'ebinyobwa biyiye buli kyumba kiyiye nga tewali kiyingira mu ssomero nga tekikkiriziddwa mumpulira bulungi tewali kiyingira mu ssomero nga tekikkiriziddwa omwami ono nga bamuwa mission ng'agenda mu kisulo ky'omwana ono kubanga abaana baba bali mu kusoma ng'agenda gula suitcase ya Kampala ng'ateekamu enjaga ye ng'alaza bambuzo maze oyo brother aliganyira amubuzo maze nga mukama ng'omulimu ogumaze ng'amuwa omulimu omulala kati mukakodyo ke kamu ono teyategeera nga bagamba nti ennaku z'omubbizi beeraana mukakodyo ke kamu omwami ono ngamuddamu si bamugamba genda oteekemu enjaga mu mufaliso kumbe mu kamera tebazzeemu kutegeera nti kamera zazzeeko kamera nga zazzeeko omusajja ono Addison okero Warden ng'agenda asumulula omufaliso gw'omwana ng'agusala nga nagwa guteekamu enjaga bw'amala okuteekamu enjaga bo nga basettinga bulungi nnyo kiraasi ziwedde omwana alina kudda mu ki alina kudda mu wadi mwalina omwasula oba muki mu dometro mwasula kumbe bano basettinze dda nga bakola routine check up bagenda okusanga basanga biki ebiragalagala ebiri mu suitcase n'omufaliso Solomon nga bagamba no this is impossible kubanga nze siri drug addict sinywa njaga sina kibu kimu akikebera njagala mulete proof nti bino ebintu byange oli kimu akikebera faliso nagusangawo suitcase yange badde nsibe ate wante tewali muntu akkirizibwa kuyingiza kintu kyonna kirakirizibwa mu ssomero muwone nga bakwata mwana bamuzza mu staff n'owatandika mukaza omwana nga bagamba sina kyemmanye nga baleeta obujulizi nga bamulaga omwana ng'asirika essomero lino nga likwata akati essomero likwata akati jjukira eri abasomesa abadde bamanyi ku mize gy'omusajja ono nga bamanyi nti omwana baali baagala dde omukolako ekikyamu abasomesa nga beyawulamu essomero nga liyawulemu emirundi ebiri abawagira brother aliganyira Deodati n'abawagira Solomon Kampala n'abala abasigalawo nga beetegereza ensonga zino ng'amugamba tugende ku footage owa kamera tulabe ebintu bino byazze bitya nga basooka bagenda ku footage asooka nga footage bamuderitinzeeko ng'abuuza reverend babuza brother ono kijja kitya ku service ne bweziti footage ono taliwo kamera zaali tezikola nga bagamba mu the boss nobody asked me any question ng'ekyo kidda kati nga bagenda ku footage owookubiri basanga footage owookubiri ng'omwami ono okeri yabadde mu dometro ya Solomon Kampala era nga balina n'akatambi akalaga nti omwami ono yali ateeka enjaga mu mufaliso gwa Solomon kati mukulu Deodati mukiise aliganyira njagala nga wasoma obwafaza nawe wasoma ko wiki bbiri njagala ogende olete video bano ba teaching staff gye bakusaba oba gye baraba ku footage ogireeta ogizannyire ensi ng'ono omusajja ogwo wasindika ono footage taliyo nga yateeka enjaga mu mufaliso gw'omwana nga footage taliyo ng'ono yateeka enjaga mu mufaliso gw'omwana ono Addison Okero nga si yateeka enjaga mu mufaliso gw'omwana ono Addison Okero footage mulete footage mulete omuzanyi ku nsi bwange oli brother ono